mukama tukwebaza kabaka wa bakabaka endale za wakuu za mukama katonda tukwebaza katonda katonda za mukama tukwebaza engalo zino zona zizo mukama tata tuzikubira engalo zino zona zizo mukama tata tukusinga tukukuliza tukuwe kitiibwa mukama tukwebaza katonda we gwatukuuma gwatulabirira era tulisa tumuwesa mukama tata teryakufaanana mukama weebale olw'obulamu tata tukwebaza olw'obulamu ssebo tukwebaza olw'obukuumi tukwebaza olw'obugabirizi tukwebaza olw'ekisa kyo mukama weebale kabaka wa bakabaka zikuba engalo ezo eza waggulu zimukubire katonda ak'omulungi zimukubire katonda ak'omwesigwa zimukubire eza waggulu nga zimwebaza katonda ffe engalo zino zonna zizo mukama weebale kabaka wa bakabaka ssebo weebale gwakola ebyekisa mukama weebale gwawonya endwadde katonda mukama weebale taata gwateme kuba ataliko mukama taata tukwebaza n'olunaku lwaleero mukama tukwebaza katonda ffe olw'obulamu bw'otuwadde tukwebaza mukama olw'abaana baffe tukwebaza olw'obukuumi taata tukwebaza olw'obugabirizi katonda ffe taata omwesigwa oli mulungi yesu omwesigwa oli katonda ffe omwesigwa mukama teryakufaanana mukama teryakwenkana osaanidde amatendo taata waffe osaanidde ekitiibwa katonda ffe mukama osaanidde kabaka wa bakabaka mukama taata tunaakusinzanga mukama taata tunaakukulumizanga mukama kitange taata tunakuwanga ekitiibwa mukama kubanga tukusaanira osaanidde kabaka wa bakabaka genda maaso n'omwebaza mugambe taata osaanidde genda maaso n'omwebaza mugambe taata osaanidde genda maaso n'omwebaza mugambe taata osaanidde katonda ffe osaanidde osaanidde kabaka wa bakabaka mukama obulungi bwo mukama nga bungi obulungi bwo katonda ffe nga bungi tukwebaza olw'obulamu taata tukwebaza olw'obukuumi tukwebaza olw'abaana baffe mukama tukwebaza katonda ffe gwateme kuba atali kubo tukwebaza katonda ffe olw'emirimu tukwebaza mukama kitange olw'amabanja g'osasula tukwebaza katonda ffe olwa sukulu fiizi mukama tukwebaza mukama olwa tishoni kabaka wa bakabaka taata ffe oli mulungi ssebo oli wa kitiibwa kabaka wa bakabaka oli mulungi gwateme kuba atali kubo mukama taata osaanidde amatendo mukama osaanidde ekitiibwa mukama teryakufaanana mukama teryakwenkana kabaka wa bakabaka osaanidde amatendo mukama osaanidde ekitiibwa mukama mukwano gwange genda maaso n'omwebaza mugambe mukama weebale ssebo weebale kabaka wa bakabaka weebale mukama gwatatuyiwa weebale mukama gwatatusudde weebale mukama kitange taata gwakola ebyekisa mukama tukuyimusa taata taata tukuyimusa katonda ffe tukuyimusa waggulu mukama tukuwa ekitiibwa kabaka wa bakabaka tukuwa ekitiibwa mukama ssebo taata era bwekyo tukukwaniriza mukama twaniriza omwoyo omutukuvu taata waffe tukwaniriza omwoyo omutukuvu okeofuge mukama tukwaniriza omwoyo wa mukama okeofuge katonda ffe mukama jangu ofuge mu byonna mukama jangu ofuge kabaka wa bakabaka jangu ofuge katonda omwesigwa jangu ofuge katonda atamekuba atali kubo taata omwoyo omutukuvu omwoyo wa mukama jangu ofuge omwoyo wa mukama maamira ofuge maamira mubakyala ofuge mukama maamira mu baami ofuge taata omwoyo wa mukama tukwaniriza tukwaniriza mu kifo kino jangu ofuge katonda ffe mukama jangu otulongoose taata waffe jangu omaamire mundamu ffe mukama jangu omaamire oyogere naffe taata jangu omaamire mu kifo kino mukama taata jangu ojjewo mukama ennaku jangu mukama kitange taata okwate ku mitima egibadde gimenyese mukama omwoyo wa mukama ssebo taata jangu otule tula ofuge kabaka wa bakabaka tula ofuge katonda ffe omwesigwa tula ofuge mu byaffe byonna tula ofuge mugamba atula afuge mugamba afuge mu mutima gwo mugamba afuge mu mmeeme yo mugamba afuge mu bulamu bwo mugamba afuge afuge mu famire yo mugamba afuge omwoyo wa mukama ito omwoyo omutukuvu afuge afugire ddala afuge omwoyo wa mukama omwoyo wa mukama afuga taata omwoyo wa mukama afuga ssebo omwesigwa omwoyo omutukuvu jangu ofuge omwoyo omutukuvu
Jangwa
batali kuba mukama tata tukowola kwa mukama gena masumwala kwena mukowola gena masumulezi kwena mukowola yekatonda chuse bitachusika yekatonda ajinza byenda byona abana baba tubibata sobola katonda kwa bisobola nyo gena masu mugambe katonda petati nze panise mikono ya peta jange mukama katonda angeze kaka santi byona bisoboka Katonda ferikwe byono bisobola kabaka wabakabaka chemba kukowola mukama chemba kukowola kabaka wabakabaka ngakusaba katonda akovuge mukama ngakusaba katonda akoche mukama tata oje we bizimba mukama okwate kunsoni mwesozi zisanuke mukama mulinya lya Yesu Kristo mwana katonda mulamu mugambe katonda afetata katonda afetata mwesi gwa jangu katonda afe mukama jangu kabaka wabakabaka sebo jangu mukama kwetaga wali waba mkwetaga mukama ngaba yina mabanja mayitirifu katonda fe jango sasule mukama sasula mabanja katonda fe mukama wali wa mkaza kwetaga ngayagala oluzalo ngayagala abana mukama gaba abana sebo wali wa musajja kwetaga ebintu byasibye business yesiba naoli katonda mukama wali wa musajja kowola nga mabanja manji mukama jango sasula mabanja mukama jango sasula mabanja mukama naga fizi gasasule tata wafe naga tisho ni gasasule mukama aga banka gasasule mukama loni jisasule kabaka waba kabaka oli katonda atalemene lwa tata oli katonda akwata kusozi nezinyoka katonda akwa olusozi olwaloni mukama olusozi olwaloni tata lukwateko mukama lusasulwe lukwateko lunyoke mukama mulinya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu olusozi olwobupangisa mukama obupangisa bwafuuka olusozi kabaka waba kabaka sebo obupangisa bwafuuka olusozi tata kwata kubupangisa mukama kwata kubupangisa bunyoke jangu zimbira abakazi bana mayumba jangu zimbira abasajja bana mayumba amayumba kabaka waba kabaka sebo mulungi endwede yafuuka olusozi endwede yafuuka olusozi tata jangu tata oteme kuba atali kubo jangu okola ebyekisa katonda afe mukama jangu owonye endwadde kabaka waba kabaka jangu owonye sikoseozi mukama sikoseozi zafuuka olusozi katonda afe tata omwesigwa jangu owonye endwadde mukama jangu owonye endwadde katonda afe tata pressure yafuuka pressure mukama wonye endwadde kabaka waba kabaka wonye omukazi onakabirira wonye omusajja onakabirira simanyi lwaki obwenemu amaanyi ene sawa si yakugwamu maanyi gena maso nomukowola kowola katonda kowola katonda ebikulemye katonda abisobola ebiganyewo katonde wa katonda tebinagaana gena maso nomukowola mugambe tata nzize nga wendi tata byenetaga bingi mukama naye ate obisobola tata nzuno nzize nga bwendi mukama tata omwesigwa gwe wampa abaana mukama tata nkusaba basomese nkusaba basomese mukama nkusaba basomese tata wange nkusaba basomese katonda fe tata webale Yesu omulungi webale tata wafe omwesigwa webale kabaka waba kabaka webale katonda omwesigwa mukubire engalo za waggulu katugabane enyiriri zino ntono tuddemu tusabe kubanga nze nkiwulira waliwo ekikutte waliwo ekintu ekikutawaanya bayibe egamba bweti kubanga kwe tutandise okusaba ate abamu ne batuula ekyekyewuunyisa bayibe yini egamba bweti oba otudde lwa butakkiriza bayibe egamba bweti mu zaburi ya 81 Zaburi 81 okutandikira ku lunyiriri olwa 10 egamba bweti nti nze mukama katonda wo eyakujja mu nsi y'emisiri yasama nnyo akamwa ko nange n'akajjuza naye abantu bange tebawulira ddoboozi lyange so Isirayiri teyamanya n'akatono nange nembaleka okugoberera obukakanyavu bw'omutima gwabwe batambulirenga mu kuteesa kwabwe bo olw'okumi n'esatu tugamba nti singa abantu bange bakkiriza okumpulira
Singa Isirayiri akiriza okutambulira makubo gange. Nandi wangudde mangu nnyo abalabe baabwe. Nandi kyusiza omukono gwange kuba kubalwana nabo. Abakyawa Mukama bandinjemulukukidde. Naye ekiseera kyabwe kyandibadde kya mirembe gyonna. Era yandibalisiza n'obugimu obw'engano. Era nandikukusiza n'omubisi gw'enjuki okuva mu jjinja. Bayibuli egambye nti nze Mukama Katonda wo. Yasama nnyo akamwa ko nange n'akajjuza. Naye agamba nti naye abantu bange tebanzikiriza. Kati tuyinza okuba nga tuli wano nga tetukkiriza. Nkugambye byonna eri Katonda byonna biyinzika naye ng'okyawakana. Ate nga byonna bisoboka era biyinzika eri Katonda. Bayibuli egamba nti si bwe kiti eri abantu kubanga abantu balina bwe bakoma. Naye si eri Katonda byonna bisoboka. Naye bwe nkugambye okusaba n'otuula. Bayibuli egamba yasama nnyo. Yasamya nnyo akamwa ko nange n'akajjuza. Kiki ky'oyagala kijjule? Kiki ky'oyagala okugamba Katonda kimugambe? Ne bwe kiba kinene nnyo, ne bw'oba oyagala biliyoni 5, Katonda asobola okukuwa. Naye lwaki owakana? Naye Katonda alina okwemulugunya n'agamba, naye abantu bange tuli bantu ba Katonda ate tuli baana ba Katonda. Agamba naye abantu bange tebanzikiriza. Bagwamu amaanyi. Ogenda ne wetulya n'ogamba nange ekyo kisoboka ewange. Nange nsobola okubeera bwenti. Naye nga tolabangako bali bwe batyo nga ggwe bw'oyagala kubeera. Naye ate Katonda asobola okusinzaawo kube weegomba. Katonda asobolera ddala okusinzaawo kubye weegomba oba kube weegomba. Oyinza okuba ng'olina ofiisi gye weegomba n'ogamba nange singa nfuna omulimu kwakiri singa kunsasula. Naye nga Katonda asobola okusinzaawo ku mulimu ogwo gwe weegomba. Kakyagambye yasama nnyo akamwa ko, yogera nnyo eri Mukama, lekera awo okusirika. Bassekabaka ekyokubiri essula ya 4. Mulimu omukazi yali namwandu. Namwandu yagaana okusirika. Ebbanja lyali limutwala naye nga lisooka kutwala batabani ate nga lyatta bbaawe. Omukazi n'agamba nze sigenda kusirika. Kati gwe ebbanja likutwala, kiki ekikusirisa? Kiki ekikusirisa? Wajjidde mu takisi ng'otudde, wajjidde mu waze weefuga ng'otudde, kati kiki ekikutuuza? Kiki lwaki otuula? Kiki ekikusirisa? Lwaki okkiriza ekintu ekyo kikusirise? Katonda ali agamba nti yasamya nnyo akamwa ko nange n'akajjuza. Egambye wano mu Zabbuli 81 olunyiriri lwa 10 lugambye nti nze Mukama Katonda wo eyakulokola, eyakujja mu nsi ey'obwenzi, eyakujja mu nsi ey'endongo, eyakujja mu nsi ey'essabo. Katonda alina gy'akujje ng'obantu obonaabona, ebigere bitambula biddeero biddeeri ng'osagaasagana. N'akujjayo n'akulokola. Kitegeeza wasalawo kasawalokoka n'osala endalinga n'ogamba isalenda. Byonna mbikuwadde Mukama, byonna mbikwasizza Mukama. Lwaki tobimugamba kati? Lwaki olina byewerekerezaayo? Kiringa ng'ono omukazi gwe baagamba nti nze nkuwadde lifuti. Omusajja yali avuga oba oba yali mukazi ba musajja n'amusisinkana nga n'amuwa lifuti naye nga alina akagugu nga ku mutwe
n'akana ku mugongo. Bamwa lifti ng'ayingira n'atuula akana ne kasigala mugongo n'ako kuku ku mutwe. Ne bamubuuza nti ate kati lwaki oli bw'otyo, akakuku nga kasigaddeko n'omwana ekifo kigazi naye ng'omwana aliwa tayagala kumenya motoka y'abandi. Kati Katonda oli lifti bagiwadde oku, tebagiwadde mugugu, tebagiwadde mwana. Kati oli munanga ajeyo akana n'akagugu abiteeke mu motoka y'abandi emenyeke. N'agamba nedda, saagala kungobaganya ate kati munange kansigale n'ogu. Kalina walinganga agamba kasaya mpaddeyo ka school fees nagenze newola naye ate z'ennyumba kansoke nzimulekere. Naye ng'ate Katonda asobola okuzimbira ennyumba, Katonda asobola okuwa byonna. Agambye nze Mukama Katonda, ono si malayika. Malayika naina wakoma, bamalayika baina we bakoma, naye Katonda takoma. Bamalayika balemererwa, malayika bamusindika okujja okuyamba Danieri okumuleetera obuyambi, saba emyoyo emibi negimukwata negimulemesa. Malayika alina wakoma, naye Katonda tasobola kulemererwa. Omukono gwa Katonda tegusobola kulemererwa. Omukono gwa Katonda gwakwata Abayisirayiri ku nnyanja emyufu ne gukubawo ekkubo. Omukono gwa Katonda tegulemererwa. Katonda talemererwa. Simanyi gwe bameka abakulemeddwa, naye Katonda talemwa. Mu Bayibuli muno mulimu omusajja, Bayibuli egamba baamukwata, yali yatabuka ng'asula mu ntaana. Kuba abeewaabwe baali baamukwatanga ne bamusiba emisimanyi emiguwa, ne bamusiba enjegere. Omusajja oli emyoyo gyali gyamuwamba ng'enjegere zikutuka azikutula, n'agenda n'asula mu ntaana, n'asula n'abafu. Naye Yesu Kristo Mwana Katonda omulamu bwe yatuuka, Yesu Kristo Mwana Katonda omulamu bwe yalabika, omusajja n'asumululwa n'addamu amagezi, eyatambulanga ng'ali bwereere n'addamu n'ayambala bulungi nnyo n'atambula mu kibuga nga bagamba ye Yesu yeye, naye nga bonna bagamba yeye. Katonda tasobola kulemwa. Omusajja yali yalemwa abantu be nga n'enjegere ze baali bamuteekako zaalemwa, ne buli kimu nga yakwatanga amayinja n'atandika okwesalaasala nga bwe bulamu bwalimu obw'okulumwa tategeera, talina magezi. Naye Bayibuli egamba nti Yesu bwe yatuuka ne bagolera omuzimu, emizimu negigamba otuvunaana ki? Sibo, waliwo emizimu egivunaana. Gyabuuza Yesu nti otuvunaana ki? Nga gyamulonda, gyamwerondera, giyinza okuba gyali gyamulonda mu kika negimweddiza. Nga naye nga kigamba simanyi oli waagyo egyo egyakuzaala. Katonda eyakwetondera kulinako pulaani. Era nnina amawulire amalungi nti ogenda kusumululwa. Nina amalungi amalungi nti tugenda kwasa myaka mwaka pe paka embeera lw'eneekyuka. Okwasa myaka mwaka akamu ntegeeza okusaba okwewola Katonda. Basebe ne banyaba ebirala byonna bisobola okulemwa, naye essaala teremwa. Essaala tesobola kulemwa, tesobola kulemwa, kubanga tugitwala direct wa Taata waffe. Agambye nze Mukama Katonda mu lw'ekkumi, Zaburi ya 89 olunyiriri lwa 10, nti nze Mukama Katonda wo eyakujja mu nsi ey'obusibe, eyakujja mu nsi ey'obuddu, eyakujja mu nsi ey'endongo, eyakujja mu nsi ey'obusamize. N'agamba yasamya nnyaka mwako nange n'akajjuza. Katonda yennyini yakyogera. Katonda yeyeka alina amaanyi agasobola okyogera.
Katonda yeka yalina amaanyi agasobola okyogera. Tukulina mu famire enzibu ddala. Naye Katonda n'akwerondera n'agamba nti gwe vaayo. N'agamba gwe vaayo. Ab'ewammwe balirabira ku ggwe. Kankubuulire. Kibi nnyo Katonda okwerondera n'akuggyayo n'osubwa endongo eyeri eyali ekutwala mu geyeena. Ate wano era n'osigala ng'olinganga ekikoko ekizungu kyeba ekiri awo ng'oli awo bw'oti. Ekikoko ekizungu ne bw'okikwata n'okiteeka mu ki? Mu keeji. Ne kibeeramu omwezi oba myezi ebiri. Ne bw'okisumulira kisigala awo bw'ekityo. Kirinda, kibeera kirinda ojja oleete emmere okiwe. Era bw'otokiwa kisobola okufa. Kibeerawo bw'ekityo. Kirinda okireeta kwegamba nga kimanyi nti mu budde buli n'obudde buli era ne kakati bwe budde buno. Obudde buli wakulira mu kasubi. Obudde buno olina kuzimba tebula. Obudde buli bwayita. Bwayita. Wabukuliramu okulira mu kintu si kwe kukibeeramu. Okula nga oweereza mu masabo si kwe kugabeeramu. Obudde butuuse Katonda yakweronderayo n'akusikayo. Kati oli mu kkanisa otendereza Katonda. Nyinza n'okuba nga gwe njogera naye ng'ekituufu kiri nti wakuloseesa mu byoto bya ssabo. Naye Katonda yakwerondera. Katonda ayina ensonga lwaki yakulonda. Ayina ensonga lwaki yakulonda. Nawe tunuulira mwazaalibwa abaana 12, 15. Lwaki gwe mulokole? Lwaki gwe mulokole? Oliko ekisa kya Katonda. Katonda akwagala. Katonda akwagala nnyo. Katonda atwagala. Tumukubire ngalo eza waggulu olw'okutwagala. Kati agambye wano mu 11 nti naye abantu bange tebawulira ddoboozi lyange. So Isirayiri teyanjagala n'akatono. Agamba Isirayiri teyanjagala n'akatono, tebawulira ddoboozi lyange. Bassebo nnyina bannyabo, tuwulire ddoboozi lya Katonda. Tumwagale Katonda waffe. Tukole ebintu nga si byakumuso byako. Tukole ebintu nga tumwagala okuva mu mitima gyaffe. Buli kye twagala Katonda akirina. Akirina. Obudde bwakya ng'omukazi alina ebbanja ddene. Bassekabaka ekyokubiri essula ya 4. Obudde bwakya ng'omukazi alina ebbanja ddene. Ebbanja lyatwala bba. Kati lino n'abaana. Bwe limala n'omukazi limunone. Naye obudde bwaziba nga busaka omukazi si. Nga bwe bwakya si bwe bwaziba. Nga bwe bwakya si bwe bwaziba. Oyinza okuba nga bwakedde oli mu maziga era nga wajjidde wano mu maziga. Katonda agenda kwambaza essanyu. Katonda agenda kwambaza obujulizi. Teeka emikono gyo waggulu twasamye akamwa kaffe eri Katonda waffe. Katonda waffe si erosi. Erosi ayina byakola kibyasobola okukola kubanga ayinza n'okubulwa bwino. Tayina kyatasobola. Katonda waffe tabisobola kubibulwa. Byonna birina. Teeka emikono gyo mu bbanga. Katonda waffe omulungi ssebo mwesugwa. Mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Taata tuteeka emikono gyaffe mu maaso g'Omukama. Taata tumanyi nti byonna obisobola. Ensi n'okujula kw'ebyo nga bibyo Mukama. Katonda waffe Mukama kitange omulungi. Taata waliwo abaana bo Mukama wano. Tuli wano kabaka wa bakabaka. Abaana ab'obuwala Mukama. Abaana ab'obulenzi Mukama. Tuyina bye tuyaayaanira Mukama. Ate nga byonna obisobola Katonda waffe. Tusaba Katonda waffe otuviireyo. Mukama ffe twasamya akamwa kaffe Mukama gy'oli. Tetukasamizza ssabo. Taata tukasamizza gwe Mukama. Kabaka wa bakabaka Katonda waffe omwesigwa. Taata tusaba otuviireyo Mukama. Jangu Mukama sanga wavireyo mukazi oli. Nga bwe wavireyo omukazi oyo Mukama. Taata naffe tuviireyo Mukama. Ogambye Mukama kitange taata. Ogambye kabaka wa bakabaka.
nti wandi wangudde mangu nnyo abalabe baffe mukama taata abalabe baffe sibantu sibaana b'abantu mukama sibaana b'abantu betulya nabo naye abalabe baffe ndwadde abalabe baffe ndwadde obwavu kabaka w'abakabaka obwavu bulabe mukama amabanja bulabe bwennyini kabaka w'abakabaka sebo jangwa wangula abalabe jangwa wangula amabanja jangwa wangula endwadde jangwa wangula obutasoma jangu katona akosasula school fees jangu osasule tuition katonda ffe taata jangu otemere kuba tali kubo jangu otuviireyo katonda ffe sikulaabwe omukoowoola muwala gwe sikulaabwe omukoowoola mulenzi gwe naye genda maaso n'omukoowoola mugambe katonda wange mukama taata nviireyo kabaka w'abakabaka ntemere kubo katonda ffe taata taata nkusaba promotion mugamba agirina agikuwe katonda ffe taata omwesigwa jangu okola ebyekisa mukama taata kola okwenjula okulungi taata jangu obonye endwadde katonda ffe oteme kuba tali kubo mukama weegulumize taata waffe weegulumize kabaka w'abakabaka weegulumize katonda ffe taata omwesigwa ogambye mukama kitange taata nti naye nti tetukukkiriza katonda ffe tukukkiriza ssebo tetusazeewo tukukkiriza kabaka w'abakabaka tusazeewo okukoowoola mukama jangu owangule mukama waliwo ebituwangula mukama obwenzi buyinza okuba nga bwe bubadde bukuwangula muwala gwe obukaba buyinza okuba bwe bukuwangula muwenzi gwe enjaga eyinza okuba nga yebadde kuwangula mugamba jagiwangule mugamba jagiwangule awangule amabanja awangule ekintu ekyo ekyatuula mu famire ekyatuula mu kika ekyabeegulumirizaako mugamba kiwangule ekintu ekyo ekyobutasoma ekintu ekyo ekyobutazaala ekintu ekyobutafumbirwa mugamba kiwangule mugamba kiwangule mugamba kiwangule kabaka w'abakabaka kisobola awangule diabetes awangule sukaali awangule high blood pressure abiwangule mu linnya lya yesu mukoowoola abiwangule sikuulya bw'omukoowoola sikuulya bw'omukoowoola mulenzi gwe sikuulya bw'omukoowoola muwala gwe mugambe jangu abiwangule taata mugambe jangu owangule amabanja mugambe wangule amabanja taata mugambe wangule sikoseos mukama ekirwadde ekya sikoseos mugambe akiwangule akiwangule ekintu ekyo akiwangule ekiremesa abaana okusoma akiwangule mu linnya lya yesu awangule akiwangule ekyakwekiikamu ekyekiikamu musaayigo mugambe akiwangule mugambe awangule aniya awangule bi aniya mugambe abiwangule mu linnya lya yesu awangule agalootolota agabi osuloolota ng'obukadde bukupubutula emisinde ng'olya n'abaku ng'otudde ku lujuliro ng'olya n'abaku ekintu ekyo kikube mu linnya lya yesu mugambe kiwangule kirumbagano kikube mugambe kiwangule kirumbagano kimenyemenye kirumbagano ekintu ekyo ekikulosa ng'olya n'abafu ekikulosa ng'otudde ku lujulira n'abafu ekikulosa ng'abafu bakuyitaayita bwe bati nga bakuyitaayita bakolera busayini ekikulosa ng'oyambadde engoye z'abafu ekyo ekisiranya emirimu gyo ekyo ekikusula mu mabanja ekyo ekikusula mu losses ekyo ekyo kikube kuba kikube kuba kuma kirumbagane nga tusaaga ekintu ekyo ekikuza emabega ekikugobesa ku mulimu ekintu ekyo ekikwambaza buyunifoomu obukadde n'oloota ng'oyambadde buyunifoomu obwedda obwa purayimale ekyo ekintu ekyo n'oloota ng'olya ennyama ennyama togitegeera ate ng'otudde ku lujulira n'abafu ekyo kikube n'oloota ng'ekintu n'oloota ebintu by'otategeera n'oloota agantuntu ng'agakutambulirako n'oloota obuzimu nga bukulingiza n'oloota n'oloota embwa nga zikuluma ekyo kikube mu linnya lya yesu kimenyemenye mu linnya lya yesu kyokyomuliro mu linnya lya yesu lumba kirumbagane ekikuletera rejection ekikulemesa omukisa mwaka ku mwaka gwokola netolaba mukisa okola netolaba njawulo nomalako omwaka nga tewali development n'okwata omulala nga tewali development watandika bulungi ng'olina ebintu byo nga bizinesi ewera kakyolaba n'otandika okulaba loosi omwaka ogutuukira mu gw'omukaaga ng'olaba losses ekyo kimenyemenye ekikugobesa ku mulimu out of the blue toyina kyokoze
neba kugoba kumulimu choina chokoze neba kuwa warning letter echo chimenye menye choina chokoze neba tandiko kulo pereza mukozi munana kukula kontalo echo chimenye menye chigane kubula mungo chigane mwala kwe chigane mlenzi kwe chigane mlenzi kwe chigane mwala kwe oino buinza ochiina ko buinza ochiina ko buinza ochiina ko buinza yesu baibe agamba agama nti mbawadde obuyinza mbawadde obuyinza n'amaanyi okulinyala ku misota emisota ejo egibadde giruma emikono egibadde gikulemesa okufumbirwa egibanuma ebigere gikulemesa okutambula kimenyemenye kirinyeka giteke wansi w'ebigere byo giteke wansi w'ebigere byo gikowole omuliro gikowolere omuliro kyokye n'omuliro byokye ebintu ebyo byokye ebyo ebikuziyiza ebikusika ebikusika ebikuza emabega n'ebikuza emabega byokye mu linnya lya yesu yocha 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 chikutule ekintu ekyo chikutule ekintu ekyo ekyo Charles kyalemesa mama kyalemesa tata wo nawe kikusikasikanya kisikasikanya abaana kibamekesa amannyo ekintu ekyo kiyinza okuba kize nga kyakufuka ku muliri ekyo kikutule kikutule mu linnya lya yesu kyokyo omuliro ekyokufuka ku muliri omwana akuze naye afuka ku muliri ekyo oyinza n'okuba muwala gwali wano ng'okola susu ku muliri mulenzi gwali wano oyinza okuba ng'okola susu ku muliri kimenye menya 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 ebyokubanyisa ebyokuba si bya mubiri na musaayi naye byamaanyi okumenya ebigo kikutule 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 mu linnya lya yesu kikutule ekintu ekyo ekikulemesa okulaba omukisa ekyakumisa viza ekyakumisa viza kutula ekintu ekyo kutula ekintu ekyo ekyakulemesa omulimu kikutule mu linnya lya yesu empapula ozirina naye omulabe yeekiikawo ekyakugobesa ku mulimu empapula ozirina naye omulabe yeekiikawo ekyakulemesa okumaliriza ennyumba kikutule mu linnya lya yesu ekyasiba sente ekyasiba sente ekyasiba omukisa gwo ekyayingirira omukisa gwo wali weebase n'oloota omusota nga gukuluma mu ngalo okuva n'olwo n'otandika losezi kikutule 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 kutula kutula kyokyomuliro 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 kisamuliza eri kikasamuliza eri mu muliro mu muliro kikasuke kyokyomuliro kyejjeeko kyekutuleko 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 ekyo ekyasitaganase kiwobeera mu buli kaseera buli mwaka buli mwaka n'obeeraawo nga gwe tokulakulana ezo family ties family ties mubigamba mbwe abawala bewamwe tebafumbirwa mbwe abawala bewamwe tebawasa mbwe abawala bewamwe tebafumbirwa mbwe abawala bewamwe tebanjula mbwe abalenzi bewamwe tebawasa ebyo bikutule byekutuleko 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 mu linnya lya yesu ebyo ebyo byo byekutuleko bi premature death bigaane gaana bigaane omwoyo gw'okudda emabega omwoyo gw'eddogo eddogo eddogo oli yajja nakwata mu ngalo so nga yakuteekamu eddagala oleme kutunda yakuteekamu eddagala osiraane yakuteekamu eddagala oleme kulaba mukisa kutula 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 kikutule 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 kimenye menya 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 kisazemu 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 kirumbe ekikubonyabonya ekikuza emabega ekikuwalula nodda mu mwenge ekikuwalula nodda mu mbindi ate noddayo gye wava ekyo ekikuwalula nodda mu bwenzi nodda gye wava noddamu gye wava nodda mu mwenge n'owulirirwa akawoowo ak'omwenge noddayo ekintu ekyo kikutule mu linnya lya yesu kikutule mu linnya lya yesu kigaane ku bulamu bwo kigaane ku baana bo kigaanire ddala mu linnya lya yesu kristo mwana katonda omulamu ekyakulemesa ekintu ekyo ekikutuuza awamu n'otuula wamu n'obeera wamu n'obeera wamu n'okozekesa ka kapito tekeeyongerako ate tekakulaakulana tekakendeera wabula kabeeraawo kabeeraawo kalisitagana nti kapito
atete yayongera ko atata kendera yayongera ko takendera echintu echo chechintu echo chechimu chechikulemesa sala increment chikutule muri nyali ya Yesu kutula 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 chikumirawo ebyo yabikuma ebisibenjegere ebyo bisibenjegere ebyali ngabi akwata musajja ebyamuteka mutana nawe hizo kubanga oli mulamu naye ngosula mutana osula mizimu jikugoba osula mizimu jikugoba osula nabafu echo chikutule chigane chigane mwala kwe chigane mulenzi kwe chiseze Chigana kubanabo agarwade bisinus bisinus bigane bi asthma bigane bigani na dala bi asthma bigani na dala muri nyali ayas muri nyali ayas endwade zenyini endwade zingira musai echakwata chibumba echakwata lipayo echakwata kidiniyo echakwata kidiniyo sasa muri chiripot chicho chigenda chicho chokewa chicho chokewa sazamu muri nyali ya Yesu chocho muriro kowola muri kubala kuba mukuru kowola muri kuba mukuru choche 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 chikutule muri nyali ya Yesu echikulemeso kuzala echakwata nabana we echakuingira mu seke echakuita ingira mu uterus echayingira mu uterus yo echo chisazemu echo chisazemu muwala kwa chigane mlenzi kwa chisazemu echa ingira mbibyo echukule mesa project yeyo echukule mesa project yeyo echo echa mabanja amabanja amabanja sazamu sazamu amabanja sazamu amabanja echo kude mabega bisazemu sazamu loni yeyo sazamu chisazemu echukule tira kwe wola echukule tira kwe wola echukule tira kude mabega sazamu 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 muri nyali ya Yesu sazamu muri nyali ya Yesu chigane chigani redala webale Yesu webale Yesu mwesu webale Yesu basawe na banyago tuli bawanguzi na kuchirawo tuli bawanguzi na kuchirawo tuli bawanguzi na kuchirawo tuli bawanguzi na kuchirawo Sitani kuna umwaka atekwa kaba wowe naye ngataina nyina atekwa kaba naye ngataina nyina taina rudukiro tugenda mwocha tugenda Musa nyawo tugenda Musa nyawo tugenda Musa nyawo muri nyali ya Yesu Kristo katona pa ino tuvirayo katona pa gambye Ntina ya abantu ngange tuli bantu bakatonda tuli bana bakatonda tino kulabo bulungi bwe musene yabalamu enese yabalamu eno isije bade bakujeregera mwe babade bakujeregera terekera okusenguka senguka awo wenyini we bade bakujeregera wogenda okuvugira emotoka yo awo wenyini we bade bakujeregera wogenda okolera embaga yo nekera okusenguka senguka Awo wanyini wabade bakujerege Polatu webagambira nti za usere Katona wagendo kugulile taka Ensina wakujula kwa hebi ya mukama Bia tata wafe Tewali wachigenda mulema Tanda wakulema katona wafe Nawe tanda wakulema Tanda wakulema Echizibu cho sichi nene nyo nga gwe bw'olowooza gwe bw'otyo bw'okiraba kinene naye maaso ga Katonda kitono nnyo Maka yali alowooza ntino Lazaalo gwe baaziika ennaku nnya awunya naye nga Yesu ye alaba omuntu atambula omulamu omusajja omulamu atambula ate nga ye Maka yali alaba mulambo nga ye Yesu alaba Lazaalo kumanyidde lekera okubitunuulira
ye katonda alaba bulala aina kya akulabamu akulabamu mu amakolero akulabamu apartments akulabamu ebizimbe akulabamu abalongo akulabamu ebintu ebinene akulabamu salongo akulabamu nalongo katonda aina kya akulabamu abakulabanga bwe balowooza baleke balabe kubanga balina okulabako ku saidi e balina okulabako nga Lazaalo afa ne balabako Lazaalo ng'aziikibwa ne balabako Lazaalo ng'ateekebwako ejjinja n'ennaku ne ziyitawo balina okirabo ate be bamu balina okulabako nga Lazaalo azuuki lwaki oyagala okuzuukira nga toyagala kufa kimbulize neibu lwaki oyagala ebirungi lwaki oyagala ekisipi kangambe lwaki oyagala trophy nga tosose kuba nagwalo lwaki Dawudi ulira Dawudi entebe y'obwakabaka newakubadde nga yali ajagala naye yali alina okusooka kuba naggwano alyoka agende mu ntebe y'obwakabaka entebe ya Isirayiri Dawudi yali alina okigendamu naye ng'alina okusooka okumega Goliyasi n'amutemako omutwe kankubuulira osooka kulaga kitwe ky'olina n'okiraga bw'oti osooka kulaga kitwe kya Goliyasi gwe babula olina sooka kulaga kitwe kya Goliyasi n'olyoka olaga engule bana beeno bakaluba kanzire osooka kulaga kitwe kya Goliyasi n'olyoka olaga engule awo tali kitwe kya Goliyasi engule taliyo awatali kitwe kya Goliyasi engule teri era bw'obanga oyagala obuwanguzi yingira mu ringi bw'obanga oyagala engule ng'oyagala trophy ng'oyagala ekisipi yingira mu ringi naye kiri ky'ogenze ku maduuka ne weegulira ekyo kyegulidde kikyo ekyo si kirabo ekyo kikyo engule bagirwanirira engule bagirwanirira basebo ne bannyabo Yesu obulokozi bwetuyina bwetweyagalira muffe ng'abaana ba Katonda yayiwa musaayi kubanga twandigambye nti omwana wa Katonda ate kiki ekimutwala ku musaalaba yayina okuyita mu process tolowooza nti Katonda yali takimanyi nti no Yesu agenda kufa tolowooza nti yali takimanyi nti bagenda mutikya engule eyamagwa yasooka n'afuna engule eyamagwa ng'abantu be bagimufunyisizza oluvannyuma lw'okugiwangula n'afuna engule eya goldi ey'emirembe n'emirembe kati simanyi bayinza okuba nga obamanyi nga bakutikadde engule simanyi engule ezootikiddwa era simanyi maziga g'okaabye naye Katonda agenda kwetikkira eyiye kansoma olunyiriri oba tonabakitegeera eri wano luli wano mu Zaabuli 138 132 Zaabuli 132 Zaabuli 132 egamba bweti Zaabuli 132 olunyiriri lwa 18 lwe lusembayo agamba nti abalabe be ndibambaza ensonyi naye ku mutwe gwe engule ye eriba omukisa agambye abalabe be ndibambaza ensonyi naye ku mutwe gwe muwala gwe naye ku mutwe gwe mulenzi gwe
Engule katonda jari kwambaza kugenda kuba mukisa. Agambe eliraba egambe nti naye ku mutwegu engulo engule gyoliambala eliraba omukisa. Eliraba omukisa buli omu agenda gitunuulira agambe munange ewoyo katonda atambuza bigere. Agambye wano nti abalabe be ndibambaza ensonyi. Gwe si paati y'okwambaza abalabe ensonyi. Okwambaza abalabe ensonyi kwa katonda gw'omulabe woyina musabira busabizi si kumukolimira wabula kumusabira ate ng'omusabira bulungi mugambe mukama mumpeere omukisa mukama mumpeere omukisa w'omukisa ebintu byakola ebyo kati katonda olw'okuba tabyagala kati katonda olw'okuba nti emmindi za mulabe wo zakufuyira tazaagala agenda kukuddira gw'abadde afuyirwa emmindi agenda kukuddira olabe omukisa akwambaze engule ey'omukisa. Abaana ba Isirayiri baali bava e Misiri ne basanga obwakabaka bungi obwakabaka bungi naye ne basanga omusajja omu ng'awulira tayagala bagende n'afuna nnabbi n'amugamba jangu obakolimire bakolimire buli we banaatambula bwe bati bagwe buli kyebanagati omusajja n'agamba kale ate ng'okolima kwaliko n'empeera n'atandika mukama ejeri erijja manyiriva Misiri naye nsaba oliwo omukisa yabanga agamba nti lisiraane ng'agamba liraba omukisa ligende musa esuubize ekulukuta amata n'emubisi gw'enjuki ng'ate ye ebigambo bya awulira nga akolima naye ng'ebifuluma kubanga katonda yabifuga nga biraba mukisa kati abalabe bo tolina beeraliikirira abalabe balina ekyambalo ekyabwe kye bagenda okwambala era gwe tobeeranga mulabe eri munno kubanga ogenda kwambalwa ekiswalo abaana ba munno be wakotogera nti tebasoma bagenda graduatinga ng'okanula amaaso bwoti abaana bo be bakotogera nga tebasoma bagenda kusoma bagenda graduatinga ng'abalabe bo bakanula maaso bwe bati bayinza okuba bakusekerera abaana bakyakanona badda mu njaga katonda agenda kukwata omwana oyo eyadda mu njaga amutereeza amukomyewo addemu asome agraduatinge ng'ababadde bakusekerera batunula katonda agenda kukwata oyo omuntu abadde akusekerera nga wooto kyafulumya busepiki katonda amulageko nkugambye tosenguka beera waawo w'oswaliddeawo wennyini mu kaziga akafunda ako kennyini beerawo waakiri bw'oba osenguse nga katonda akuyambye n'ofunako ku ssente eziva mu kaziga ako beera kumpimpi awo kubanga abamu badduka nagamba nze kasita akasente nkafunye kaŋŋende ebulaaya ebulaaya gy'ogenda olowooza ebulaaya onoolagirayo katonda wo kubanga ffe abakumanyi nti tolina kantu tukumanyi wano wenyini we tukumanyidde era woowa katonda woagenda okweragira woogenda okuvugira amamotoka wano wenyini we banno we bakujeregedde we bakuvumidde we bakwogeredde ebintu ebinene mbasekabaka mwalimu omusaku omukazi oyo baali bamutunulira nga bawo afudde ne bagamba naye kati oyo ani alimuyamba ng'ekituufu kiri nti teri alimuyamba naye nga si bwe kiti eri katonda nga batunula bagamba teri alimuyamba naye nga si bwe kityo eri katonda eri katonda obuyambi bwaffe gye buli dawudi agamba mu zabuli 121 agamba nti nayimusa amaaso gange eri ensozi naye okubwerwa kwange kulivaawa
okuberwa kwange kulivawa nagamba naye okuberwa kwange kuliva eri mukama naye oluzungu egamba ti egamba I will lift up my eyes eyo oluzungu bweto bwegamba kati n'oluganda lugamba nti nayimusa amaaso gange eri ensozi okuberwa kwange kulivawa okuberwa kwaffe basibo ne banyabo tekuli mu bantu bw'onoonoonya abantu ng'onoonya kuberwa olabye nnyo olabye nnyo kubanga waliwo ate bye banyumirwa nga bakunyumirwa okulaba nga osabiriza waliwo bye banyumirwa nga bagamba bannange nga balaba baagala okulaba ng'osiraana nga baagala okulaba nti totunda nga baagala okulaba ng'odda mu kyalo abantu bennyini bwogamba mbuka ŋŋende wagundi anti mukwano gwange nanti prayer partner wange nga awulira ayagala odde mu kyalo ng'awulira ayagala mukyankalene n'omwami ng'awulira ayagala bakugobe ku mulimu naye nga gwe takubuulira kati Dawudi agamba nze amaaso gange ŋŋenda gayimusiza eri Katonda weewali okubeerwa kwaffe bassebo ne bannyabo okubeerwa kwaffe kuli eri Mukama okubeerwa kwaffe kuva eri Mukama eyakola eggulu n'ensi taliganya kigere ekyo kusagaasagana taliganya kigere ekyo kusagaasagana tagenda kuganya kusagaasagana muwala tagenda kuganya school fees kusagaasaganya tagenda kuganya bupangisa kusagaasaganya tagenda kuganya muwala gwe kusagaasagana tagenda kuganya mulenzi gwe kusagaasagana agamba akukuuma tabongotenga akuuma tedi tabongotenga simanyi linnyaliwo akuuma nze tabongotenga ate takuuma nze nzeka akuuma n'ebibala by'olubuto lwange simanyi lwaki obwogayala ate gwogamba otya akuuma emirimu gyaffe tabongootenga ogenda kutunda ogenda kulaba promotioni akukuuma tagenda kubongoota akuuma omusabi tabongoota bano abeeno empewo yabayingida nanti mutwaganye okugalawo wali wama abeeno kireka bano basaza amagezi muwala gwe mulenzi gwe akukuuma tabongoota ne bwe bakuwa emirimu ekiro ye tabongoota abikwata n'abikyankalanya ne bwe bajja okuloga ne bwe basimba ku malaalo ne bwe basimba ku ki akukuuma tagenda kubongoota era tagenda kwebaka paka lw'onoolaba omukisa gwo paka lw'onoolaba promotion yo paka lw'onoogenda mu nnyumba yo paka lw'onoozaala abaana bo paka lw'onoofumbirwa paka lw'onoolaba omukisa akukuuma tabongoota akuuma Dawudi abongoota n'agamba tugende tulumbe kiro nakkirira mu mpuku ng'amanyidde ddala nti Dawudi mweyo empuku mwabeera tumulumbe tumugyewo tumulumbe tumunyige tumulumbe tumutuge nga Sawulo bw'alowooza omanyi balina pulaani zaabwe ne Katonda alina pulaani olwayo tetugenda kusiiba wano pulaani zaabwe ti ekyo musumba kyayisa ŋŋambye nti Sawulo yavaayo ng'ensonyi zimukutte anti Dawudi yakwata ogusoogwe gwennyini ogusoogwe gwe yali aleese mbunattise Dawudi gwennyini gwe yakwata n'kigoye kya Sawulo n'amala nayimire n'agamba ssebo kabaka owangaale kino si kyekigoye ekyo kino agenda oku Sawulo agenda okwecekinga ng'ekigoye kya kitundu akuuma Isirayiri tabongoota akuuma Nakatudde tabongoota akuuma Sekate tabongoota akuuma Musinguzi tabongoota ate owawulidde nti Musinguzi ate kakati muwanguzi kale akuuma Muwanguzi tabongoote oba owulidde nti Muwanguzi osuubira okufiira mu lutalo abavuunuzi balaga
nti erinnya lya Dawudi litegeeza omwagalwa. Kati osuubirwa omwagalwa mu maaso ga Katonda amukuuma abongote. Basuubira nti gwe anoonya Katonda enkya n'eggulo gwe omwagalwa wa Katonda. Basuubira nti ogenda akukuuma agenda kubongoota, akuuma abaana bo tabongoota. Agende tagenda kuganya bigere ebyo kusagaasagana, tagenda ganya bigere byange kusagaasagana. Akuuma nze, laba akuuma Isirayiri, akuuma Tebe, tekawa erinnyayo, tabongootenga ate teyeebakenga. Mukama ye mukuumi wange, Mukama ya kumukumi wo. Anti oganyo mkati yolaba zenea teka wo kubanga guganyo kuteka weririo. Kunange nawe teka weririo. Mukama chechisikirize cho kumukono guo gwadio. Enjuba teri kuocha emisana. Ne wakuba do mwezi echiro. Mukama ana kukumanga erio bubi wana. Bine vikamo sinze na biwandisi. Sinze na biwandika. Bwobango ina Bible yo wesomere. Tuli mu Zaburi 12:1. Ngenda kumaliriza. Agama Mukama anakukumanga eri obubi bwonna. Bade ntuse ku lw'omusango. Ono yanakumanga emmeeme eyo. Mukama anakukumanga amagenda go na okuva leero okutuuka emirembe gyonna. Ezaburi y'12:1 eyogera ku bukuumi, kubanga Katonda amanyidde ddala nti waliyo abayigganya obulamu bwo. Amanyidde ddala nti bagenda kubasawo, bagenda kubalogo, abalala balinyana nnyonyine bagenda baloge. Naye Katonda akukuuma, Katonda atukuuma, tagenda kubongoota. Ne bwe banaabikola ekiro 9:00, ne bwe banaakyuka ne bakwekweya ku bisenge, Katonda agenda kukuuma. Bagenda kuswala, bagenda kwambala ensonyi. Sawulo yali asoberedde Dawudi naye yavaayo ng'ayambadde ensonyi, yavaayo ng'ayambadde kiswalo. Yagolokokera ku muntu gw'atamanyi. Bw'osenga Katonda oba kya muwendo eri Mukama. Obudde buyise nandizibasomedde zonna ennyiriri. Bw'osenga Katonda oba kya muwendo eri Mukama, tewali asobola kukwatako. Singa baali basobola, kankubulire, singa baali basobola, omuntu oyo akuba oluso n'okwatulira n'akwatulira nti kakazi gwe wantama, kasajja gwe wantama. Olowooza asookedde ku ekyo? Yali yaloga dda n'ebigaana, kubanga oli mu Katonda, muwala gwe nywerera mu Katonda, tagenda kuganya kusagaasagana. Mulenzi gwe nywerera mu Katonda, tagenda kuganya kusagaasagana, tagenda kuganya baana bo kusagaasagana. Agenda kunyweza, agenda kukuuma. Dawudi yali ku ttale ng'adduka buddusi nga Sawulo alowooza taliiko babe. Ekituufu yali talina babe, naye ng'alina owuwe. Ekituufu kiri nti Dawudi ayinza okuba yali talina babe, naye ng'alina owuwe, ng'alina omukuumi we, ng'alina omulokozi we, ng'alina Katonda we. Bangi aboogera ne bagamba tojja kutunda, ogenda kusiraana. Boogere balina ebyabwe, naye gwe oyina Katonda wo. Oyina owuwo, oyina owuwo, oyina owuwo. Mpera naibawo high five omugambe nyina owange. Tujja kwongereza olunaku lw'enkya. Night prayer kegenda kubeerawo ng'ennaku z'omwezi musanvu, ye Friday eno. Eno Friday mbadde nkusaba ojje ne mukwano gwo. Leetayo omukwano gwo, yanirizayo abantu nga babiri basatu. Olaba ffe wano nga bwe tuli wano, nga tubadde twaniriza abantu babiri babiri oba basatu, kino ekifo kijjula n'ebweru ne batuulayo. Naye ate baganda baffe abatasobodde kujja ani nabo bwe baleeta. Kati mbadde nkusaba, yanirizayo baganda baffe abapya abatannaba kutegeera.
bajje tugabane ekigambo kya Katonda tusabe essaala tetugenda kusigala kyekimufe tetuli mu muzannyo tetuli mu muzannyo era abasebo ne banyabo bwebanga oli mu muzannyo wano mu bulokozi oswadde era olabye bayinza n'okubanga baakutumaana okujja kubeega naye oswadde kubanga atukuuma tabongota agenda kulokola agenda kulokola akusuze ne mission ye yakuleesa Katonda nga asizza omukono gwe n'akuwa promotion gwe babadde baatuma mazima genyini ovaano ng'olokose ovaawo ng'olokose kale kankusaba oteeka ebintu byo mu bbanga bintu byo biteeka mu bbanga byonna otandika okulangirira by'oyagala langirira by'oyagala Katonda affe taata omulungi ssebo omwesigwa yimuka ku bigere Katonda affe taata omulungi ssebo omwesigwa mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu taata tuwanise ebintu byaffe Mukama taata tuwanise byonna Kabaka wa Bakabaka eri omukazi omusajja ayina application gyagitwala eri omukazi omusajja Mukama ayina medical report Katonda affe tasanyusa eri omukazi omusajja Mukama ayina essimu ey'ekyamagero gy'abadde alinda Katonda affe tuviireyo Mukama golola omukono gwo Kabaka wa Bakabaka Mukama golola omukono gwo Mukama otukirize otukirize Kabaka wa Bakabaka omukazi ono omusajja abadde alindirira essimu ey'ekyamagero Mukama abadde ayagala visa Katonda affe gimuwe mu linnya lya Yesu Katonda affe awanise Mukama kitange taata awanise akatabo ke ng'ayagala mu visa simanyi nsi gy'ayagala genda naye Mukama gw'olaba Katonda affe Mukama kitange tukkiriza ekintu ekyo Mukama taata muwe visa mu linnya lya Yesu muwe visa z'amawanga atambula amawanga Mukama aleme genda akola buddu wabula omuwereyo omukisa Kabaka wa Bakabaka taata tusabira ne Mukama kitange abaana baffe online church Mukama abali ebweru Mukama abagenda Saudi Arabia abagenda mu Iraq abali yonna gye bali e Dubai Katonda affe tubalangirirako omukisa abali Oman taata tusaba Katonda affe obawe omukisa naye naffe tuwe omukisa Mukama wa omukazi ono omukisa Mukama wa omusajja ono omukisa Mukama kitange taata ate mukuume Kabaka wa Bakabaka mukuume eri emitego gya sitaani kubanga gwe Mukama tobongota kuume emirimu gye Mukama gaziya emirimu gye Kabaka wa Bakabaka gaba omukisa mu mikono omwo Mukama taata omukazi oyo Mukama omusajja oyo Mukama akuyayanira muwa omukisa akuyayanira musasulira amabanja ayayanira gwe era anoonya gwe Mukama muviireyo Katonda affe taata sasula tuition Mukama sasula school fees taata zimba amayumba Kabaka wa Bakabaka taata gaba kapito Mukama omukazi ayagala kapito oyo omusajja ayagala kapito Mukama ayagala kapito Kabaka wa Bakabaka ayagala kwongera mu dduuka lye Mukama ayagala kwongera mu bizinesi ye Katonda waffe omulunzi Mukama omulunzi ono ayagala kwongera mu bizinesi ye Mukama taata Kabaka wa Bakabaka waliwo omukazi ayayana waliwo omusajja ayayana ng'ayagala tiketi ayagala agenda China Katonda affe muviireyo waliwo ayagala okulyalinga Mukama emisolo ayagala kulyalinga bizinesi ye Mukama ayagala kulyalinga maali Mukama yatusize maali naye talina misolo Katonda affe Mukama byonna obisobola taata gaba promotion Mukama leeta salary increment Mukama gaziya ensalo z'abakazi bano Mukama gaziya ensalo z'abasajja bano Mukama taata gaba omukisa Mukama oli Katonda agaba omukisa omukisa gw'ogaba Mukama togattako buyinike sitaani yalina obuyinike naye Katonda affe olina omukisa omukisa gwe Mukama togattako buyinike taata gaba omukisa wa omukazi ono omukisa wa omusajja ono omukisa Mukama byonna byabadde agoba byonna byabadde planninga projekiti ye Katonda affe gy'abadde akola Katonda affe leke muviiremu obulokozi Katonda affe Mukama kyusa omusaayi kyusa omusaayi taata gwe badde bagamba nti gulimu endwadde gwe badde bagamba nti gulimu sickle cells gwe badde bagamba nti gulimu AIDS Katonda affe oli Katonda awonya
oli katonda awonya mukama wagamba mukama kitange mu Yoweri nti olulituuka ku lunaku luli ndirongoosa omusaayi gwe saalongoosa katonda alongoosa omusaayi gwo akuggyemu lukimiya akuggyemu endwadde zonna aggyemu brusela aggyemu agalwadde lwadde adibye kiripooti ekyo mu linnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu awonye abaana bo ekintu ekyo ekikirunyeenya ekyali kyamukwata n'abanga awunga akikuba akiggyewo mu linnya lya Yesu akwate ku baana abaali baalaluka nga baalalukira mu njaga baalalukira mu mwenge baagaana okusoma abakwateko abakyuse abakwateko abalokole mu linnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu akwate ku mwami oyo abadde anywa n'agwa ku kkubo akwate ku mukyala oyo abadde anywa n'agwa ku kkubo abadde yalema okusiba zipu yagaana okusiba sikaati katonda amukyuse olaba obulungi obweyagaza olaba obulungi bwomu katonda akwambaza engule engule gyali kwambaza katonda akwambaza engule engule ey'obulungi engule ey'obujulizi engule ey'essanyu akwate mu nsawo ezo ateekemu omukisa gw'abadde tatunda otundanga bw'ototundangako olabe katonda ozimbe amayumba olabe omukisa ove ku bigere katonda akuwa ekidduka mu budde buli katonda yagabanga ndogoyi katonda akuwa emmotoka akuwa emmamba empya mu linnya lya Yesu akuggya ku bigere akuggye mu nnaku akusasulira amabanja mu linnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu asasule tuition asasule school fees akusanyuse akuwa obukuumi akuwa obugabirizi akutamere kuba atali kubo akonekone ebikufulu n'ebigi byonna ebyatalagira mu mukisa gwo ebyatalagira mu kkubo lyo abikonekone oyitewo olaba omukisa weebale Yesu omulungi weebale taata waffe weebale maanyi gaffe ekitiibwa n'ettendebera tubimuddiza mu linnya lya Yesu Kristo tusabye amen. Kama akumpeera omukisa ng'otuula wansi esooka buli Friday esooka mu mwezi night prayer yaffe lwebeerawo eggulo n'abadde ku dembe FM ne tulikodinga akalango era puroguraamu yaffe tugenda nga gissa ku dembe FM buli Sunday ku makya ogenda nga kuvaayo ng'osoose nakuwulira kigambo kya Katonda tugenda kubeerangawo ku ssaawa emu ey'okumakya buli lwa Sunday ku makya tugenda kubeera ku dembe FM n'abo badde tebasobola kujja bagambe batuninga dembe FM ku makya buli lwa Sunday ku makya kuva ku ssaawa emu puroguraamu bagiyita tumutendereze